Eggwanga erya Uganda terikyalina kalyo. Fenna tujjukira emabega kaawo nti Abachina olw'omusimbi omuyitirivu gwe baali babanja eggwanga lino erya Uganda, kyaddaaki basalawo ne beddiza ekisaawe eky'Entebbe International Airport. Abasinga baali bamanyi byakusaaga naye ng'ate mwattu ensonga zaali siriyasi olw'obuwaayiro obwali mu kontrakiti eyo gye baakola oba mu ndagaano, ng'okuwoza omusango guno China ogezaako okuba nga esaasira eggwanga erya Uganda bayina guwoleza China, ekintu ekyalimu obuzibu. Naye mwattu we njogerera essaawa zino ekisaawe eky'Entebbe International Airport, fenna kye tumanyi obadde weebuuza nti kikyalina erinnya ery'Entebbe naye ng'ate Abachina bakitwala. Mwattu omukulu Fred Kajubi Lumbuye kyaddaaki olunaku olwaleero ng'ayita ku kibanja kye ekya Facebook, avuddeyo n'atulaga nti ekisaawe ekya Uganda essaawa zino bakikyusizza n'amannya, bakiyita Huen International Airport, Entebbe Uganda. Ogulira era navaayo n'agamba nti no more questions, n'agamba nti era teri kuddambuuza ebibuuzo birala, ekyo kiwedde. Uganda essaawa zino ekisaawe bakitunda. Ne tugamba owaayi katugende ku mutimbagano ogwa Google naffe twerolereko tukakase oba omukulu Kajubi Fred byatugamba byebyo. Era olutuuse ku Google etutaddemu Entebbe International Airport, kye baleese kyekyo naawe ky'ogenda okubanga olaba ng'ogenze ku Google, kye bayita Huen International Entebbe Airport. Owulira ndowooza. So ebintu webityo obikyagenda mu ggwanga lyattu Uganda olw'ensonga nti bingi ebihappeninga, bingi ebigenda maaso mu background. Tuligenda ozuukuka nga mwattu osanga n'ensi batu naddala bino ebigenda maaso ebyandaga muntu, oyinza okwekanga ng'ate naffe tufuuse abagwira mu nsi yaffe eya Uganda. Kyova olaba nti alina yenna ky'asobola okukola, oba olina eddoboozi lyo, ovaayo n'obaako ky'oyogera ku nsonga nga zino. Naawe n'olaga nti nga munnansi w'eggwanga eryo n'olaga obutali bumativu ku bintu ebimu ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti ne w'onoosirika bisigala bitambula. At least oyogera naawe n'obaako ky'okontributi nze, naye nga bwetyo embeera bwekyayimiridde ekisaawe ky'Entebbe International Airport kyaddaaki amannya bagakyusizza. Likinga, commentinga era osubscribinge.